Ntaddemu akafukende, nenteekamu omubikka, ntegateega omutega, nsowera n'ekizibaawo, n'enkiweekera kitange, nentinatina egenda, ate era nenkiyibiriza okutuuka ku buyi buno, omutala guno kabawala, omwana ow'obuwala kalo gyazaabwa. Kitange, ensonga eyandeese ezitowera ddala, kubanga twabadde juzi nga tuli mu lukiiko lw'ekika ewaffe eka. Twabadde tumaze okuteesa ensonga ezitwongerayo era ezitutwala mu maaso. Twabadde nga tutandise okulamuziganya, nga tugamba nti muti eyo, nga bwetugamba oweno muti mutya, abaye mutusinga ki? Kati wabaddewo muto wange, erinnya lye Kamya Charles, yagenze n'akwata mu ngalo za mwannyinanga ono. Yagenze ozikwatamu nga mwannyinanga ayagala zitakwate mu z'omulala, naye ng'engalo zikambagga, engalo nga zikambira, engalo nga tezita. Namugamba, owaayo entambuze ku jjajja ow'ejiini, ng'engalo tezita. Naga nange njagala okukuta n'ebiganyi. Namugamba kiki? Namugamba nti obuzibu buli bumu, nze bwe mbeera eka neewaatira era neefumbira, nabwolaba sikuta, amasanda ge gakutte. Yeesisa omukono n'amwejjamu bwati, nga ddala masanda. Mukulu. Mukulu. Oyo gwomeggana naye bwona omukwakulako omukono. Ye taata, mukadde wano tegusobola kukwaka era neguba nga gukwakkuse, kyekyamuleese, kubanga kuno sikwota era okufumba sikunaanya n'okwogereza tekuba muzannyo, kuba olina okukkiriza omusana ne gukwokya n'okugamira. Ate kati kyenkola, buli kyenkola nga kyokola, tubagamba tuweeyo obukadde nga busatu, ogere nti okwogera obwogezi nga tuwulire bino. Kitange, bwe tuti bwe twazze, bwenga tugize omukono. Taata wamma, kanzire gy'oli. Ye mukulu. Kitange, nga bwe kunyonyodde nti twadde tulamusiganya, ono bwe yakutte mu ngalo za muto wange Charles, yagenza okula nga zikakidda. Ogenda okugamba nsonga ki, nga masanda. N'agamba buzibu ki? Nti neewatira, neefumbira. Ogenda okulaba n'agamba nti, "Yi, ng'olabye engalo zijjudde amasanda." Ono mwannyinange n'agamba nti, aa, bwe guba nga guli bwe gutyo, manye egindi owali abateeketeeke ate nga bategeke. N'agamba, nja kukulembera nkutuwaale mu ddumbiizi lya ddadi, kubanga alinayo omwana ow'obuwala yeddira emmamba ye Kalona. Yagambye nti bwe tunaatuuka eyo, bwe tunasanga mu lujja bakutte omuzinda byalo, yeerabira ensonga endala zonna n'atandika okuta buli kyomusaba. Kitange, yensonga lwaki nange bwe nadduse wano natandise kuyita lya taata, kubanga buli kyemmanyi nga kyenaasaba ojja kutta buki taata. Taata, bwe naasaba kalogota, kitange, sijja kulwawaawo. Bwe twabadde nga tuli mu lukiiko lw'ekeeyi waffe, omwana ow'obulenzi bambuuzizza bitambula biki eyo, n'agamba nti ewaffe si birungi. Nti ate lwaki? Tanti mbeera ku mutala Kabowa, mbeera neebowa mwanyinaze ono kwe kutukulembera. Naga nafuna omunyumiikiriza, oyo anaaba nga anyumya naawe, oyo anaaba nga afumba, bwe nogenda n'onoonya obuuma, n'ogenda n'oweesa ensimbi, n'ogenda n'onoonya ssente, n'okuba onaavumba, bwe gutukulembera okututusa. Kitange, olugendo twalutambula bwe tuti. Twatandika twamulaba ne tugenda ewa senga. Senga n'atuyisa mu kasengejja. Bwe yamala otusengeka n'atugamba ajja tutuusa. Senga n'atuwa ennaku z'omwezi ez'olwaleero nga 12, olunaku lujja kubeera wakusatu. Yatugamba, bw'ojjanga ewaffe olisangayo abantu, era ki olisangayo mwannyinange ali bakutta omuzinda byalo. Fe ewaffe tulya n'abantu. Bwe yakigamba neneesikama nange akakkana toti bwe tuba tuteseesa ebyokulya tulya n'abantu abalala, nenziramu omutima. Yaŋŋamba, bw'ojjanga gw'osanga akutta kazinda byalo, oyo omulimu gwakola era lyerinnya erimuyitibwa, nga lwosanga Abudala omutunzi w'engege aba atambula n'akagaali nga kuba kengere ne bayita ngege, n'ayimirira ate ayagala sente. Kati gwe kiki bameze yimirira, bwaze kunoonya sente, bamala okuyimirira toyimira ku bakulu, kakkana naawe. Bwatyo yaŋŋamba nti bwe ntuukanga wano bwe bakutta omuzinda byalo ye taata, era yaŋŋamba nti bwe ndiyita erinnya lya taata alinteera. Yaŋŋamba tyogeranga ebigambo ebingi ng'aboogezi b'emikolo, yogeranga ebigambo bitono. Ye bw'otuuka nga erinnya eryange olisalangako, nze ndi kujja ku ggwagi, ndiba siri wala, ndiba ku mutala Namayumba, ku ggwanga lya ddadi eddamba, abagagga beeri bazima ebuga. Data enzimba ggwanga, Australia yennanyini ggwanga. Era ŋŋamba nti osalanga ku ggwanga eryo nogamba house, nange ndiba ndi mu house, ndiba madirisa zone eri mu kasenge, ndiba mpulira bw'olaajana, ndiba mpulira bw'okaaba, ndiba mpulira bw'osindogoma, naye tebali mpita najja nenkujja. Omwana wange, senga asengeka ensonga ez'abaana abaweza emyaka 18. Bakubireko mu ngalo wayise nabo. Taata watuukira yananzijawo. Oyogera kafukunya ng'akagula tema ngalo. Taata, mbadde ntandika butandisi. Ate bakulabye Lwamusana. N'abateesiteesi ne bakuteekawo, naye lazima era omusana toguwulidde. Lwamusana guno, mbadde ntandika butandisi. Kale bakwongera engalabe ewuwo.